ekimanjibwa kye kikubanjibwa fenna fenna newo bamusera mu mupya nkole ntya bamugezi beera mugezi olwaleero nenkya naluli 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 ate ekyo wallahi tewali akisobola okujjako Allah gwawadde ebitende ebibiri aha nga musiraamu ate ngaali ku busiraamu origino kale nga ye agoberera basahaba teweerabira tukyali mu kuvunula aya ziri okuva ku suula mu suulatu tauba okuva ku aya 17 mpaka 18 mpaka 15 tauba 17 mpaka 11 mpaka 11 ezo aya bwozeetegereza munnange nazofunamu meseji egamba etya nti buli musiraamu ateekwa kubeera ku busiraamu origino busiraamu dupu bute buli mwagazi buganji afaman assasa bunyana ala taqwa min allahi wa ridwanin khair amman assasa bunyana ala shafa jurufin har fanhara bihi fi nari jahannam fi sura tauba 18 allah kikya tukubirizaawo misingi misingi obusiraamu bwo butuuze ku misingi va ku busiraamu bwakitengejja bulaba bambuka noyambuka bwebakkirira nokkirira gwe tolina misingi kwotambulira bulaba sala ebirevunayo nosala bulaba byennyimbe gwe tewebuuzamu nti okwabya okulumba ebikwa busiraamu kuba maseeka be tulina olwaleero abayitirivu mulevu ozi zonna abakadde n'abavubuka wabula wakulungamya ekituufu ekyokukola ku nsonga gundi gwe kyolaba bakola kyokola bannanga obusiraamu butalina misingi bumenya allah yatugamba nti fanharabi fi naari jahannam fanharabi fi naari jahannam bannanga emisingi abazungu kyebayita foundations kyetukujjukiza zino aya kyezikulaga obukulu bw'emisingi la taqum fiihi abada la taqum fiihi abada la masjidun usisa ala taqwa tulaba muzikiti mulamba baguzimba ne bagumaliriza kyekyaguviirako akabasa tebaguzimbira ku misingi allah gyagwagalako mumbaka n'agumenyawo faamara bihadimi waharihi yalagira ne bagumenyawo ne bagwokya la masjidin usisa ala taqwa olina kusaalira muguli ahaqu an taquma fi nga gugwazimbibwa ku musingi gwa taqwa buli kyokola aha okituuzanga ku misingi emigumu egyo allah gyeyatuwa omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam gyeyatusomesa misingi kubanga kyaggwa kyaggwa eki kyennangirira eddiini nga allah bwajagala ekyo kyaggwa kasita omubaka yafa al aslu baqau makana ala makana ekikolo ensonga zireka nga bwe zaali ngaomubaka bwe yazireka ng'omuntu bwafa ekiddirira aha kumunaaza kumuzinga kumusaalira kumuziika ate ekyokutaano kumusabira tutya si mukolo nga si mukolo wabula nga bw'oli awo nga tewali mukolo gwonna bwobusiraamu bwe bwali tubireke nga bwe byali banaye tutambulire ku misingi ku misingi emigumu aha la taqum fiihi abada la masjidun usisa ala taqwa eyo tauba 18 ogitegeera obulungi ova waggulu eri ku 17 nokkirira wansi afaman assasa bunyana ala taqwa min allahi wa ridwanin khair
أمن أسس بنيانه على شفا جرف انهار فانهار به في نار جهنم إن التوبة شكومي مموينده زيت جزولة به ولابوبا أبساز أبسنغو بنجي شباكولا جيشيري nga yo busirambu te buliko misingi migumu kyala babakola kyakola aa fesibwe tukola fituli basalaf tuli kumane haji salaf tuli kunkola ya basahaba te tutambulira muyeye bwetula babambuka abantu babambuka tubabuza mulagawa tugenda mu dalasa nga nafitu ambuka duachi aha kyebagenda ko gyekiri وبسلام بوشي أغلى الله يشكو في رزم بكى يشكو في رزم وما يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين بقينا مدلسة مجالس الذكر أو بالك مرموها أترى بوشي أنت بوزا أنت مولا غوا نمو هم بوكا تجد شبولي وليوشي دوايا مزاتا fe tugendera muyeye titukola bitaliko bwino obusiramu bwaffe aha tubutambuliza ku misingi girwa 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 eje jatulagirwa ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين طلبانغا الله يورلا يورلا باتتامبليا كوميسينجي جيتيا غابوتي باغوبيرا انتغيرا يا الصحابه يبويرا بوكيا موليرو وبئس المصير chitwala girwa checho chichimpozi misingi fetu tuli byanda byambata ibn taymiya uli ya tusomesa dumu ya tugamba ntifa inna nasa ka asra bil qita avantu vya uonyisa balinga byanda byambata majibuluna ala shabihi baadhim baadha bo chiala baba kola nechi akola fetu tuli byanda byambata fedini ya fetu jitambuliza kumisingi ebyana byembata bikola bitya ebyana byembata kati asrabil qita bikola bitya katugezenga biri 15 aha ekisoka bwe kigwa mu kinya mu toileti ate ekyo kubiri fesibwe tukola ate ekyo kusatu ate ekyo kuna fetubavuza mulagawa tugenda kibuli yajita china mutawana chialo, shibuli chialo aha, wali yochi, muno na yochi muno na yochi tugenda kuzika hii ngatuma antia wali waki ratu hao hii ngatuma mbuka nafe hii neke kaba tanda nevatu gama nga bagenda kuvoro mgoto katugeze, mgenda wa tugenda wali yo, tuina yo kungana wa baibuli tupavuza niya gaba tumago misingi jegamba bera ni misingi kotambulize dini yo misingi al usas aha na gamba mwavitavu yetu gendo kuzisa nga tufumula aya zino mulimu chitewe chitiwa chitiwa fathul bayan fi maqasidi al-Quran echia umumanya chitiwa Abu Tayyib Muhammad uli yawe yatugamba yatuganti wal maana ta'sisu bina'u dinihi ala qa'idatin qawiyatin muhkama Allah yakozesa kizimbe ninga yategeza bizimbe nga bino bibazimba yali yategeza dini okwate dini yo nojituza ku misingi emigumu khair oyo wabeyo kusinga oli aluwa assasa bunyana assasa umura dinihi ala dhiddi dhalik nga ye dini ye teri ku misingi emigumu ye muntu wa alinga kitengejja emiyaga gijimuza jadda bwalaba bakkirira nga bakkirira niyo baba genda mulumbe
Duachi anti ya chizuula nga famire ye yonna okuva ku jjajjaawe bajjajjaabe bonna batatabe ne batataba bato bonna basazi babirevu bonna bonna bakulube ne batobe bonna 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 bambi ne kati yasala ebirevu lwaki mbwa fitinge mu famire ye bali kuzikana babo duachi tubesowola mu ato batulire bagenze ndi muisilamu bagosiga kola mwabigera kwa byalombete mujja kuunda bayo ate mukuziika awo nja kujja kumanyagana nja kujja ne kwa byalombe mauredi inze banange beera n'emisingi kale nkwegayiridde kino ekigambo eddalasa eyaggwa kyatulema okuvuunula naye nga kikulu nnyo mu ddalasa yaffe eno eddalasa yaffe ekubiriza abasaaze okubeera ku busiraamu origino oba neerabidde nti obagamba endi eddalasa ya 13 nyina ekigendererwa lwaki nze kubaliramu nekitegeeza ki oyinza okuba otandise leero nga bwebuuza lwaki takoonye ku nsonga bweti nga takoonye ku nsonga gundi eddiwa z'amasomero nga tazawugeddeeko nga tayogedde kusoma bayibuli bingi ebikontana n'obusiraamu original nga tayogedde kusomeka kati ngaobuuza abana abasiraamu abarikodinga nga bakuwa emisomo egyo eno eddalasa ya 13 tuli mu kulaga basaaze bannaffe nti ekikutaasa ekintaasa ne bwoba seeka wallahi ne bwoba dokitoro kubeera ku busiraamu original obulina emisingi so si busiraamu bwaggeta kuteebereza kugoberera buli ekijja wabula obusiraamu obuyina emisingi bakiyita ususun thabita aha ebigambo bino embadde gamba byetutavuunula luli katubivuunule kati byamanya ayitibwa iyas ibini muawiya biri mu kitabo ekiyitibwa alfiqhu walmutafaqihu yatugamba atya yatugamba nti fa innal binaa idha bunya ala ghayri ussin lam yakad yatadil innal binaa mazima ekizimbe idha bunya ala ghayri ussi bwe kitazimbibwa ku misingi migumu lam yakad yatadil tekiwangaala ate jjukira bwe kigwa tekigwa kyokka olwoyo kikubiramu n'abantu ne bafa kati ate wulira yagamba kizimbe naye ng'ategeeza diini ene diini yo va ku yange va ku yagundi wawula ediini yo kyekyebbeeyi kyo bw'otagituuza ku misingi migumu aha kale kagambe bwe nti okusinziira ku bwino va kuntegeerayo wabula okusinziira ku bwino aha bw'oba owulira nga eddiini yo kikusanyuso gituusa mu maaso ga allah gituuze ku misingi emigumu togituuzanga ku misingi yegeyege fanhaara bihi fi naari jahannam wandikirira nayo wandikirira n'obusiraamu bwo paka mu jahannam nkole ntya misingi beera ku busiraamu origino lwampaka mu ddalasa ya leero neegombye nnyo tusomeko mu kitabo kino kiyitibwa hadhihi mafahimuna lirinnya ly'ekitabo hadhihi mafahimuna kyammanya ayitibwa al allama salih abdulaziz ali sheikh ayina ebigambo byeyatusomesa bingi nekansomeko ku peji eno enendi ku peji 226 aha yali ayogera ku nsonga gyetuliku yennyini natugamba atya yali ayogera ku kigambo nti abasalafu assalafiyun abasalafu nga bwegamba nti ana salafiyu nze ndi musalafu
si kipya okiwulirako era otukane ku kyalo ekimu ne bagamba katugeze ne babuuza nti omuzikiti gulidda wano bakubuuza batya ogamba ogw'abasalafu oba ogw'abannabbi da aha kati ekyo kyannyonnyola wano bwebaga nti ogwo muzikiti gw'abasalafu njawulo ki naguli ogw'abannabbi da kati omusiraamu omusalafu ne munnabbi da njawulo ki byasomesa wano yatuga nti maana hathihi nisiba okweyunga okwo kale nisiba kigambo kya luwarabu kati nga bwogamba aha kati nga bwobeereza yire neweyogerako ebigambo bino nobaga nti am ugandan kati ngomaze okwogera amanyogo n'ebikwatako noga am ugandan ekyo kikola dimpozi gamba ngaoli mu nsi z'ebweru ate obeera wano ewaffe uganda notuga nti ndi munnabutambala ate omulala n'atugamba atya ndi munnambalala kati bwe kito kyebaita nisiba mu busiraamu anambalala wiyu ndi munnambalala anabutambaliyu kati ya oyo gyowulira gyebaita ya unisiba bwoba osoma ku luwarabu bugereriyu butambaliyu masakaweyu bwe kiti ekyo kaka tugamba nti ana salafiyu kigambo ekyo kyenyuma naye oba otegeeza kyogamba nti ana salafiyu kasita ya otegera byekyekola okubanga olina gyewunzise gyewaba kutegeerera kakati mu kifo ky'okunyonyola bino ebingi totawaananga katugeze kankugerezeemu nga nzize wamwe kuwasa ne bansaba neeyanjule nga ngukwata nga ntendereza Allah nga nsalira omubaka nga mbagambaze Hassan Kaluma kakati mu kifo ky'okunyonyola bino nti nze gwe mulaba sisala birevu sikweyesa sisoma mawuridi sisoma bayibuli ku mulembe gwa Qurani nze gwe mulaba siri muzikiri kalenge mu kifo ky'okunyonyola ago gonna omanyi kyenkola mbagamba ntya ana rajulun salafiyu kubaba nti bayina budde okakkiriza nga obudde bw'abantu kabatandika okunya sisala birevu gwe mulaba wadde okendezaako siisako makansi wadde okongola era nze gwe mulaba nze sigenda ku mawuledi nibwebayaseeka eddwa nibwebayaseeka nibaga nti iddwa yamuzaata baseeka webategese nze sigenda kati ago gonna mu kifo ky'okunyonyola ago gonna gamba otya ana salafiyu atakitegedde musaasidde kale kankoyo bigabo byomumanyi yagamba nti wamaana hathihi nisiba nisiba eyo sigenda kuddamu kivulo kigambo nisiba obadde kinyonyola yagamba nti salafiyu annahu yantahiju nahaja sahaba olwo aba atwanjulidde ebigambo ebitegeeza nti ye atambulira mu buufu bwabasahaba watabiihim ne batabiina fa inna itibaa alkitaabi wassunna ekyokugoberera qurani ne hadithi kullun yaddaihi buli omu akyeyita n'abayiri bagabagoya qurani hadithi n'abazikiri kalenge n'abajuma zukuuli buli omu yeeteeka ku qurani hadithi ekitwawula kyekyo bonna bali ku qurani hadithi wabula ffe ala fahami salafi sahaba ffe tugobera qurani hadithi ku ntegeera yabasahaba السلفي أنه ينتهج نهج الصحابة وتابعيهم فإن اتباع الكتاب فإن اتباع الكتاب والسنة كل يدعيه وكل يطمع إلى شرف الانتساب إليه وما كل ما ظنه المرء مطمحا يصل إليه ولو يسيفون ودي كمانا ينشن جغل كتو كيرا كوانو وشمان ينتسي كوني يوغير كوكوريسي مانسي Allahu akbar ulire ebigambo bye sinnava kumulamwa wabula ndi mukulaga basaze bannanga batannafa nti kyabbeeyi nnyo okubeera ku busiraamu oli gino lwaki katya nti obusiraamu bwo oba obutambuliza ku misingi nekitegeeza ki ojja kuwona kakikya mungi nekitegeeza ki olina okwejjusa ng'ofudde kubanga munnange naawe okimanyi kuno ku nsi tuliko akaseera katini era nakino kisoboka ng'omusazi w'ebirevu mu muzikiti guno yatusinga ne ssente naye munnange ttayimu gyeri ng'ofudde okusala ebirevu nekikufukira ezzike ate ebirala byali kiriya kati olabanga akantu akatini gwe ngaolabanga akatini okutuuka mu kabuli ng'oguntu gunene ate nga tokyadda oba oyagala okutegeera bino olinze ebigambo byaseeka olire bana ekyabbeeyi okubeera ku busiraamu oli gino kale nga sinababireeta bino bino byebisembayo biggalawo dalasa yaffe ndi ku peji ebiri bibiri abiri mu ttaano sofha miatain wa 25.
edini ya fiyakwe gendeleza nyo tosobola jie gendeleza okuja ngu liku visera moriji no wallahi duwachi oinabia jokora aha nga gula vanga arongosa atenge wa Allah ufuruga watasabuna wahayina walewe jokora ngula vanga kantu wakatini nenge wa Allah chinene wallahi nga chinza nukuja mbu siramu nenga gula vanga kantu ha akatini nga sinaba kuleta bigambo bya seka kasoke nkujukize ejimu ku misingi je tutambuliza ke dini ya fe je tutambuliza ko bulamu bwa fe nsaba Allah kirize tujijukirenga fe tukimanyi bani fe ba ahlus sunna wal jamaa abali ku bisalamu original tukimanyi nti nahnu mabu'uthuna wa mawquufuna amama Allah wa mas'ulun ibiro sibya sibi simfundo lwa lero gumanya ke ana mabu'uthun وموقوف امام الله ومسؤول سكرت جنبه واتي ثم ظهر من اثار الفتنه وفرق المسلمين وعقر صفوه الامه وجعل الجماعات okusinza kubudde wali binjalo kubukawo aha thumma naqul jikire chikabana chitabana nakubide ni nyaji chitabu hadhihi mafahimuna yaka thumma naqul lak Allah basaze bananga bibitibwa ebe biwanvu tulabe bino bibino wano kwa twagala kusala budde bwediyo wayukhafu alkufr ala man qala li amirin bil ma'ruf ghura ngina bivonola ne ba munyiro ba bitegedde amunyiro ba kitegedde da wayukhafu alkufr ala man qala li amirin bil ma'ruf ghura ala wajhi ar-radd wal inkar wa yaqulu bi qawlihi fuduli kasokenze fumule bino yagamba nti wayukhafu alkufr atiririrwa omusiraamu ayinza okukafuwala akola atya alaba seeka nga byasomesa bwino naye mbu ye tebimunyumidde namugamba nti huha oba nkivunule ntya kale namuŋoola okuŋoola seeka ng'ali ku mulamwa kikafuwaza okumuŋoola nyakiruka nkigaziyemu oba n'ebigambo oba n'ebi oba n'ebi siwulira oyinza omuŋoola n'ebigambo ekyo tekikolanga ku seeka ng'omanya asomesa mazima ate nyina kyentegeeza nti okati okwogera bwentyo nti seeka ng'ali ku bwino ali ku mulamwa nkijja mu bwino si buli seeka nti seeka dumuna kusomera ko ayati zili mu surati ma suratu arafu nga Allah tulaga seka go bayitanga Balaam ibn Ba'ura yatukana tuga yali seka nga ina bwino muyitirivu ni Allah yatukana tuga ntifa mathalu ka mathali kalbi oyafana bwate byangambwa kati sibuli seka nti seka zingamba seka nga seka ni muhadithi mumbaka yatugamba atia yatugamba nabi wa fenti inama akhsha ala ummati al a'immata al mudhillin kyesingo kulalikira ku basilamu beba maseka babuza bamaseka basazi bebirivu bamaseka banabi daa babi nyo tachiwuliranga ko hadithi ri muslim inama akhsha ala ummati al a'immata al mudhillin ila muhadithi ndalo mbaka ali alaga akabenja kagenda kutuka ku ummeno yagama nti wa du'atun ala abwab jahannam man ajabahum qadhafuhum fiha katsigamba buliseka ngamba seko waddala okumuga okumungola chikafuwaza wa yukhafu alayhi alkufr idha shatama aliman aw faqihan min ghayri sababin echo singa chivunula kwa kiri kiriya nyo katulira kino ulira kino wa bi khurujihi ila nairusi almajusi na kino chikafuwaza
chitia mpozi okwetaba mu bikujjuko byabakaafu wal muwafaqata ma'ahum nokuba kengeri jokwatagana munabo beyo zayoza nawe noyo zayoza kati ulira kino wana Uganda waliwo seka tenga muyivu yafa amanya gasirikiddwa yali ku TV na buzibu ekibuzo kiramula kito kuyoza yoza abakristo aya bakafu olunaku lwa Krismasi omwe byakyanukula yabagamba teyazalibwa kati ulira gulija mindset buli seka seka kati muneno kikafuwaza muwafaqatuhum fima yafaaluna fi dhalika اليوم وبشرائه يوما نيروزة شيئا لم يكن يشتريه قبل نقول ايشين تشونا نغمبرا زيزاو لجيو بدي تشغولا ناو نغير كلا بانتو بنا باتين بباروني ناو نغم بابانا بانيكام بقولي ليوكو ايه من نغي شكا افوازا ايه يخاف عليك الكفر وليدا katika ibn kambibuke aine kigambo kya yogera ulira yeganti wabi ihda idhalika liyawmi lilmushrikina walaw baybatan ta'zima lidhalika liyawm no marobako aha akalabo konna akachi akalabo konna kotona ku ekojeni yowuna koru yagamba nti walau baybatan kifuno lempulire kalibeji na kino kankikulage nebwobootonera maama wo kale assalamu alaikum warahmatullah. Omuzadde omwana omulongoofu tebamwegomba bwegombi wabula bamutegeka nga bamukuliza mu mpisa eddiini kwosa n'okumuwa ebyenjigiriza ebiri ku mutindo. Salfa Islamic Day and Boarding Primary School lisomero erize okubangulira omwana wo nga bamusomesa eddiini kwosa n'ebyensi oba biyite secular balina n'enkola eya tahfidh mwe bayita okukwasisa abaana Qur'ani ku myoyo. Abasomesa batendeke ebisulo birungi ng'ate n'abaana balisibwa bulungi. Security gulugulu atenga n'ebisale by'essomero bisoboka eri buli muzadde. Essomero lisangibwa Bonza mu Mpigi District. Okumanya ebisingawo kubira director Sheikh Salim Bosa ku 0702-3-4-6 oba 0732-3-4-6. Salfa Islam.